Bizinesi ezisinga mu Uganda zitandikwawo n'essuubi ddene okuwangaala, naye eby'embi zigwa oluvannyuma lw'ebbanga okwetooloola, nga kino ebiseera ebisinga kiva ku nsimbi entono eziteereddwamu. Mu kino, ekitongole ekivunaanyizibwa ku kusiga ensimbi mu bizinesi entono ekya Bid Network Foundation kyakuyambako bannabizinesi okwongera amaanyi mu bizinesi zaabwe, nga mu myaka egiyise yaakasiga obukadde bwa $3 mu bizinesi ezisukka mu 2. Okusinziira ku mukwanaganya w'emirimu mu Bid Network Foundation Claire Byaruhanga, bonga ekitongole batongozza olugendo olw'okunoonya bannabizinesi be basobola okusigamu ensimbi olwo bizinesi mu Uganda zisobole okututumuka. Omulimu gwaffe gw'okubeera nga tutereeza ba bizinesi zaffe zino za Uganda. Laba nti ziri ku mutindo omulungi okubeera nga zifuna ssente oba ensimbi okuva mu ba investor network baffe abo tulina. Ono agambye nti engeri bamusigansimbi abasinga mu bizinensi zino gye bali ab'enjawulo, oluusi abeera omuntu omu oba kampuni, amagoba agafunibwa gasinzira ku nsimbi ezisigiddwa oluvannyuma lw'omwaka. Waliwo be bayita social impact investors, nga b'ekigendererwa nnyo si kyakufunamu nnyo, ky'ova olaba bwe baba bawadde ssente ku bizinensi, kale bajja kufunako amagoba matono naye singa ng'omuntu akola bizinensi. Baba of course ssente zaabwe bazeetaaga zikomewo, naye ekigendererwa nnyo kwe kulaba nti bataddemu ki, bakoze enkulaakulana. Margaret Nagujja nga wa kampuni ya Mukusu Motors and Properties Limited y'omu ku baganyuddwa mu ngendo z'okunoonya bannabizinensi ab'okuteekamu ensimbi, atotodde okusoomoozebwa kwafunye mu nkola eno, ng'agamba nti omuntu ayita mu mitendera mingi okuweebwa ensimbi nga we zituukira bizinensi eba ebula kugwa. Nagujja era agambye nti enkola eno ekuyamba okutereeza bizinensi yo n'erabika mu ngeri ey'enjawulo. Ba investors bano bekanya nnyo buli kimu nti akuddiza ekintu emirundi mingi, kiddemu tereezaamu wano, kale kulinga okusoomoozebwa naye oluvannyuma omala n'ofunamu kubanga obeera naye weeterezezza mu bizinensi yo. Grace Nantale Kakoza, Kingdom TV, Amalindirire. Kingdom TV.